fellow artists. Achitwala chino achitwala tachagala chile case done by force bambi mlekira okukiriza economy value ya mwegwa tu otula wali na abantu you mix energies chitegera it's not bad but value ebegwa ino kutula elimu economy nga tibakulaba na kova kulengere eri ku stage ngoli mpya nyo chitegera nga wagenze nabo wadde mu economy nabo oyayuya nabo nusu bakubye ebifaana nyingo oyasamye olyodi lina kwata akafaananyi tasaana kukitegeera n'akasigaza mu kamera ye n'atwala ewaabu ne wabeeranga baseka oba oli n'akapostinga bulwompuliyako manya neta ndese updates ezikwata ku entertainment wa mawuli akikwata ku baserebu bo mbanyingiddewo nago tuobeeko by'otegeera obaoliawo by'otasobodde kutegeera nti anti obeera bizi olumu kale ayenda tandika n'omukyalo ogulaba ku screen bamuyita Fire Baby ly'erinnya lye lya mukazi waako naye nga amanye g'amatuufu ye Winifred na kano aji mukyala idira ngabi era ng'omwana watu oyo over the weekend yavuddeyo n'akikkaatiriza naga nti omuntu yenna promoter ina ya galo mubu ukingango mtuwala mwesize unaira okuimba wate sula mwesa sulia ticket ya business class kutule ili mnyonyi ngali nga ye ya ude toshigeza sentezo zesigalize tagenda kuimba akoye akoyo kutulanga mnyonyi nga atude mu economy abamutunulira abagaye nkwacho bamutunulira abagaya mayirunji bamutunulira abamukuba buselefi bamukuba kugamba iyembera guli nwaji ajikoye era nalabula bayimbi banne mu gwanga ya tini ya Uganda nabagati ke kasera mulake ngate muli nyisa ku level za mwe banange mutule ku bimo business class ebyo kutula mu economy buli muntu nakutunulira nga je mulaga na yeje alaga mugendo kutuko kuyimba nga kugamba ya kutunudde tududde mudda ya wedde wawedde wedde mudda nga tewali kipya kyagenda kulaba so obango tudde mu business class oba oli awo nti abeera surprised okuba nti agenda kulaba kubanga abeera tannakulaba kugamba n'emirembe giba miwewevu kajuice kabaayo akamere kabaayo buli kimu bakuhandolinganga muntu wa business ekitali eno mu nnyonyi mu economy oba gye tuwandiise eri oliyolerero oshitegede mugana nge sobuli muimbi buli muimbi wino wajaga nti yandi badde agezaako nnyo okulaba ngate alinya level ave mu economy ayingire mu business class kale wetwa yongera yo amawuli gachi agenda maso ku social media ngagalaga nti omukyala oba omukyala doctor omukyala wa Hamza Sebunya eyali omukyala wa Edilisa Msuza Kenzo omuyite mama Amal lema na Makula embera no yatabuse muganda wange weekend we nayo tujiwunzikidde babadde bamutrollinga ku Facebook oko nti omukyalo yayambale bina ninga ne yagenze maso kubanga ati abakakasiza ddala nti obandi yambala ndi yambale ningira na mwerema mmulaba bannange lema ne wankubadde kirema ti yali bwati mu 2019 lema hagezi ne obuli muntu yebuza lwaki lema okugejja sose kugejja ko bums maybe ayinza okuba emirembe Dr. Jamwanga jamanyi yensonga lwaki nti asose kugejja batako nenge mbere yasanyusiza abantu aga lema ageze bina nenge amaze bambi lema inze kuwa tayambala bina nga just bunene bwe ageze bugezi manyi wabera mulavu omuntu akwagala ebiriyo nga akwagala ebirungi sente weziri buli kimu kitambula bulungi toyina stress nze mbandowooza nti osobola okuba ngaate ogejja kubanga obeera tofuna stress so abantu bonna baga nti lema ayambale bina bana ekintu ekyo si kituufu lema ageze bugezi lema ageze mirembe ageze sente ageze mukwano kale bwe tweyongerayo story era omukyalo ogulaba ku screen bamuyita Makula Bujingo. Okay, amauli agava musonde zesika na dalagava wali eri ku Canaan land e Makerere Makerere baita batia Makerere kavule ya Makerere kavule ku church ya pastor Bujingo House of Prayer Ministries. Of course galaganti isa wayonna afuka mama Kalimungalo kubaka tuwetuogerera ayitibwa mama Kalimunda okitegedde ndoza mchogera wente bo kitegera bulonje nnyo nti omukyalo golaba bamuyita Makula Suzan Makula Bujingo sawa yonna agenda kubanga ate adropping akatoti ntegeza nti no agenda kubanga ate pastor Bujingo amzalira
ka baby era ensonde ze sikazira ganti Pastor Bujingo bamulabye keyo mu kikubo nga agula obugoye agula nappi agula sabuni agula powder nga yetegekera eza de wolya Suzan Makula Bujingo diagenda okubanga ate amusulirawo esawa yona hoshitege debulu jino mugana wange kali nina kusembayo oboli yao negulire ya Farida na kaziwe juka nino naku over the weekend kanchituwa ni tichaba deo of course biwa deo mu weekend TV ya NTV Uganda ngeita mprogramu ya yo emanyi duanga mwasuza mutia ebeda wu kumacha baba desu wado kubanga ateba celebratinga emia kamuenda nga bali kumpeo juka nino bayi ingida ko kumpeo mwaka guwankumi bili mkuminena edanga ito wade tuba lanti emia kajie kurungude miaka mwenda wedu nga waweleza kakati chasuzo kubanga atesha unisaba na Uganda kukubanti nubasa ze keke nibali nda umchala Farida na kaziwe aje a celebrating ngile wa muna bo kubanga of course yatandika programu yo iranga yabada jikolo kumalide banga dene dia mwaka kumpi muna dia miaka munana nena ku abiri so mumbera yonna basodo kubanga atibalinda Farida na kaziwe ajabe gateko asale keke bagenzo kumulinda paka niwamulinda paka okakananga mwana muwala Farida na kaziwe abakubye ekimoni nga talabiseko kusheyo kusho yabadako la kusho jiatandikawo kusho amagezige era abana Uganda bayogedde benjo ne baganti Farida na kaziwe kitufu alabika yegobera dala ku NTV ate alabika ina n'obusungu yensonga lwaki tiasodo kubanga ate ajja okusala keke kwa program ye ya mwasuze mutia lama ntubaga miti Farida halinzo kuba daladala chitufu yego bakubanga mazimagani nti Farida ya tute kakubunke nke finate tumanyi Farida wajali Farida yego ba Farida ti yego ba ne kwechechaba deo kubanti yala besi kubanga ati asala keke kushoji abadda kolo kumale miaka ejojo na chila gida dalalu watu ntuboli ya Farida alabi kataulo ya jisula o mganda wange kari embele na wetu wetambude zezimu kwa updates zezimu kwa kubanga ati mkuwa oluna kuluwa lido mkweba zako nyuwe baza wana wasuzo kubanga ate otraba na dalango gubeda Flex Media Official yaza sula Flexible kanonyi updates endala nja kubanga ate mgana wangezi kutusako lamba weku mire kumukutu we otambule no kumanya.